mikwano gyange abalungi abeekomidde ku ABS television nga bulijjo ssaawa zaffe nnya ez'olunaku olw'omukaga tuba tukomyewo ne programu yo Namwatulira. Nkujjukiza mukwano repeat yaffe munange yakyuseemu yavudde wali we mubadde mugimanyidde ku Saturday ku ssaawa 3 ez'okumakya ne tugiza ku lunaku olwokuna mark your date olunaku olwokuna ssaawa zibeera nnya era ez'akawungeezi because abamubadde mukonfireni ku makya wano abaana so we put that in consideration so twagiziza ku lunaku olwokuna ku ssaawa zaffe nnya eza kawungezi oba ezekiro naye nga tuba program Namwatulira nange kenyini Stella Nambiru tugenda kuba munenkyukakyuka mu maaso awo mugenda kuba nga muziraba era muzeerinde naye nga kyonna ekijja yes tugenda kuba nga tukikwasaganya wamu ffenna. Muli mutaba nange nga bulijjo munange tugenda maaso n'okunoonyereza kwaffe era bwe tuti bwe twatandika okunoonyereza kwaffe katusooke naye bulijjo nsooka ne mbazaako emabega kansooke mbaziyuko katono emabega ku previous show yaffe wennyininyini awo nga tukomye bwe tugenda okuba nga tutandikira show yaffe eyaleero mukwano katuddeko emabega katono tovaawo. Nina ekiboozi naye kankikubuulirire ku ssimu mukwano. Olaba kali akasajja kange akalema kali omanyi nti nazzeemu n'embeera nako njagala kufuna mwana mulala ate nkole ki iye kubanga kino ekisajja kindi bubi kintabuseeko kati nze nalabe bwe gutyo nenkezingako jjukira kajja wawaka. Rita Rita olagawa ogenda wa abo yantu batambula nabo ono ye muntu gwino tambula naye musajja wegaza kyo mwana omutwala Rita ono mujje omusanza ono tambula n'abantu omusajja wagalako kunyonona mwana tulaba myaka gyonna kuzannya najjo tulaba myaka gyonna kunyumya naye omukwato omutwala n'omusaasira kye omwana omunge omwana omunge nkola kati nno bwalimanya amasimu kakyaliwo wano kirabika ani muntu alabe n'akasajja kano bannange kalengere nze nosobola okukwata menjenigako nikonoonya wano nikonoonya omwana wano naye kasajja gonjagazaaki nakulabula obutadde wano naye ozungira wano koonadde wano ndowooza ngenda kuteekako poliisi. Ngawe mubirabye munnange abataaliwo last week oba nawe munnange agala okubanga okeyongeza wadde waliwo bwe tutyo bwe twatambula last week era bwe tutyo bwe tugenda okubanga tutandika ne week eyaleero nabagambye dda twafunyemuko ku nkyukakyuka mu programu eno katonotono naye nga kigenda kuba nga kisigala kyekimu tugenda kuba tubaleetedde omuliro gwennyininyini mu programu eno naye katugendeko mu programu yaleero tulabe ate butya bwe twakitambuza tugenda kubanga tukomawo nkujjukiza mukwano okugenda ku website yaffe abs.ug obeere nga olaba engeri gy'ogenda okusasulamu omutwalo kugwe agala okulaba sheno ku lunaku lubeera lwakusatu nga gwe tolina bugumiikiza bugamba nze bannange olw'omukaga lutuuka ddi sasula omutwalo banaye gukola omwezi gumu naye nammwe banaye mukaaba nnyo ne muntama ate naye munnange talina mutwalo tofaayo programu yaffe yasigaddeyo ku lunaku lwaffe olw'omukaga tuba streaminga live ku Saturday ku ssaawa 4 ez'akawungeezi repeat yaffe kumwe aba ABS television ebeerayo ku lunaku lwakuna ku ssaawa 4 katugende mu show yaleero tulabe ate butya ensonga zino bwe tugenda okubanga tuzikwata. Obawe wano yatugamba get ya black n'obuduuka buno we wano ndowooza tutuyingire wakyamu onse buweddewo naawe okomyewo okubeera wano nga munno saali mubi ngamba ojja ko taata waabwe bawe ki
akazigo akali emmanju kabeera omwo nababeera omwo emmanju wali akazigo ka boys court kali ka boys court kati nga tubeerawo kati terwali olwo ng'omwana ate nga baafunayo akalimu ka safaari ani ono Omuwala ng'afunayo akalimu ng'agenda ng'andekera wano mukyala we naye akola mu kyona zimbi naye nga azimba eyo budde eyo simanyi nayo bya safaari era abeerawo wano kaakati munnange terwali ogambye ani yakulekera mukyala we Omuwala alina omukyala kugamba bwe yali ava eri yajja n'omukyala omwana nga balina n'omwana kati nembiyitiramu taata we nangamba tubawe ki bozikoote eri emmanju n'omukyala n'omwana we n'omwana era gye bali eyo kati terwali lumu nga tuli awo era ne wabayo munna akola ki amufunirayo akalimu naye nga kasafaari nga bagenda nga maama amanze ngenze konze genda kati ebyaddiira omwana muwala bwe yalaba bbanga aluddeyo emyezi egyo ebiri ebyaddiira emmanju eyo ennyumba yagifuula kike akola bitasaana bityakola alabika aleetayo n'abasajja eyo n'oyingiza omusajja mu kikomera kya Nazaalawe oluyingira nnyumba neneebaka emmanju eri wali akajje emmanju eyo wali akajje it's possible wabanga wali akajje kati ki ekikwetera okufuna endowooza eyo endowooza sennya okimanyi oba yo oli abagenze kunoonya kasente onaawankawanka si kabi n'ebirwadde byajja awo watya nga oli akomawo alowooza omukyala yeekuumye aye n'amusiiga ekirwadde maama omukyala ye takola abeera waka tatambula atambulamu wano nze ate munne bw'aba atambula nze anambulira nti ndaga wano yeewaggulu mutambuze ddala afuluma n'agenda naye nga talina mulimu talina mulimu nakulekera omwana n'omwana amuleka awo n'akaaba golabirira bazadde be tebabeera kumpi nijja bamuzaala simanyiyo erindako omwana yagenda n'awasa omukyala naye temwagendako tebayanjula banabo nga yeefunidde muntu we abadde mbeera yakoye ndowooza kali kaze abadde akakola eyo kati nze ekibampisizza baana bange kati gwe bw'omubuuzaako munange ovaawo agamba ati anvuma kyatanvuma nga tekiriyo kitomugoba waka nze ovumira otya mu maka gange nga mugobe nti mutabani wamugambako ku mbeera eno lwolwo yajja ne mugamba nti wategedde baawe nze wategedde nga mukyala we atambula nnyo n'afuluma muno kikumira yanziramu naŋŋamba toŋŋamba tobiŋŋamba nze nakimanya dda nti mukazi wange tomwagala banazaala mwana wange temubimanyi okusanga Nazaalawe osanga amalaalo ogambe takola ne bakadde be tebali kumpi era sibamanyi bawulira buwulizi kaakati munnange kyekizibu ekyo kye nnina mu maka muno omwana mulenzi nakamuga mirundi enfunda ngeezo ku mukyala naye nga ye anvuma buvumi babeera eyo ne bakuba obukule bwabwe eyo mutabani wave ku kyogamba nti toyagala mukyala we mwali mumuganye kuba omuntu alina kwasinzira nga yakamukulaga nti oba toyagala mukyala wange oyinza okuba nze nali simusiimye kuba teyafuna mwana wa muntu mu maka kati maama naawe nyinza okugamba kati nga lwaki tosiima oyinza okuba omwana omuwakanira lwaki tewamusiima afaanana bwatya afaanana neyo kabira eyo nzisagisiima maama ebyo ebyamawanga mmwe mubimanyi kati maama waliwo ensonga z'oba otunuulira ezikulaga nti omukyalo nong'oggyeko ekyogamba nti atambula nsonga ki endala ezikuleetera okutya okwesika okugamba nti omukyalo nalabika alinamu embeera nze njiraba bw'omugambako nti mu kiyungu ogenda otufumbe ekamere ye akolaga wakunaaba ogenda okugiraba oti nga ogendeyo nga tomulaba omwana akaaba alina okweyonjako maama sitala kyabadde akubuuza kiki kyagala okumanya ennyo ku mukyalo nga singa tetunagenda kyenjagala okumanya omukyalo ono muwala wange ono eyo emmanju eyo alina abantu bateekayo eyo abaleetayo eyo kyenjagala naye maama naawe osiba wano nze oluusi sibeerawo ntambulako nange osuubiriza okuba nga alina abaami bayingiza eno nga siriiwo
abayingiza mu ate na wano watambula wogambye egyo emitambula egitaggwa ejo naye wayinza obbaayo oba kireesa obuzibu ekisigira n'okuntabula obwongo ne bwe mufumba akamere ogamba naye agamba ye no bw'amanya nti wafumbye ebinyoobwa mubalagala tabyagala ne mugamba ate oba tewali mulimu ne taata wamwe yennyini abakuumidde wano mu kazibu ensonga tuzitegedde maama kati ki kyennyini kyoyagala tukole ensonga ffe yatuyisizza njagala kumanya kituufu omuwala ono kiki ekigenda mu maaso eyo emmanju eyo njagala kumukwata lubona ng'alina omuntu ofune obukakafu kyekiri mutabani wo kye yakuvumira nti obukakafu toyina owala na bwalanyi mukyalawo kati oyagala tunoonye obukakafu ku muwala munoonye obukakafu ku muwala oyo kale maama ensonga tugitegedde kati tugenda embeera esinga kubeera wano era bw'abanga emmanju mama asubiriza emmanju ennyumba saawa eno nzigule baleka oyina kopi y'ekisumuluzo taliyo omuwala taliyo tuba twetaaga ne tuteekayo ki bukamera kati tugenda kusaveeyinga ennyumba n'awaka ffe tulage ebifo byasinga otulamu omuwala oyo ffe kati tugenda kulaba engeri gye tugenda okukwatamu ensonga zaffe wano bani abalala babeerawo emisana bani bemubeera nabo tewali bantu saawa eno babeerawo oli mutabani wo oli mutabani wange abeerawo naye naye bwagira ate taata w'abaana bano kati w'abaana ye agenda n'akola esafaari eyo mu kuzimba namala ngamba omwami wo ye gyali abeerawo naye nga si buli lunaku naye alina okugenda n'anoonyayo namala kwegamba agenda buli lunaku n'akomawo agenda n'akomawo taata ategeddeko ku nsonga eno tagitegedde so gowe kaadi nzenzekka kakati ogenda tuyamba tubaako omuntu ogamba gwokibuulira nsonga eno waba onaogamba omuntu tomanyi ayinza omubbirako omukyala n'amubbirako ekitegera nekyonoona investigations so kibeere kyama tokyusa mbeera gwe nga gwe sigala nga bwobadde omuyisa kitegeere waneeno kamera nga bbiri tusooke tulabe emmanju tulabe kati tusooke tusituke maama tulamuzeeko emmanju mu nnyumba y'omuwala oyo tulabe embeera eriwo ffe tulabe we tugenda oteeka ebikozesebwa kale mukwana okufuna obukakafu bwe tunoonya banange ebintu si byangu maama maama mayi kati kakati nga tunagenda ku nnyumba mayi tulina okulaba ewantu wetugenda oteeka ebikozesebwa bya Aisha olaba otya wano netuteekawo kamera nebeera ngaekuba that side nga tulaba ebifa around here wonna tuwandike wano camera 1 camera 1 maama kati tutwaleko ku nnyumba ntakkiriza kulimirako omwana wa kiwuga guli oyina n'enkoko maama kati waliwo effumbiro lino Aisha kiri kitya wali ku fence wali wasula kati twetaaga wali kamera 2 Aisha gyagambye ekwate wano mulyango tulabe ayigwayingiza ne gwafulumya okitegedde mami nange ndyoke mmanye eddala ddala kamera 2 ejja kuba ekuba this side tuteeke kamera endala emiryango kati tusooke tulabeko nene bwe tutalaba kati twetolola emiryango tulabye eddala abayingira ku gate kuba mushuwa abayingiriza ku gate tujja teeka kamera ku gate kwennyini ekuba waidi y'ennyumba yonna n'okulaba abafuluma mu mulyango ennyumba
kale tugende mu maaso tulabe camera ebintu bizibu byo maama naye wali wali ku gate bwe tugiteeka eri ejja kukuba ebeekuba bino nga tulaba bafuluma mu nnyumba. Okay. ejja kukuba Okay. Mami tuyingireko ne mu nnyumba wano tulabe watugambye ayingirako mu nnyumba muno omuwala. Kibividdeko. Mutunga yesidde ensonga wano. Sooka olabe Aisha, sooka olabe awantu wano. So planting awo wano ka camera wano. Ne kabeera nga katuwa ekyawano. Tukateeka muno omuntu takateekako birowoozo. Okay. So this is camera 4. Camera 4. Okay. There is this. Muno. Musawo mukateeka wano. Tujaba tulina kitchen n'omuntu ayingirira wali emmanju then ne ku dining ne mu lukuubo. Ekintu kiriddeko njagala kufuna ddala obukakafu kiki kinaabiro eno waliyo bikimami waliyo kinaabiro yakufuna bukakafu giteeke mu lukuubo ate bwekiteeka mu kali akati okalaba kali egenda kuba ekuba kiwanvu okusinga ngaokitateekawo balbe egenda kuba wansi bweki kali akasembayo akasembayo so eberenga etuwa wano wonna wide range bino ebisenge okitegeera yegazanyanga ali ewuwe omukyala oli mukamwana anti era waabwe wa mwami we era naye waba wuwe nina ensonga lwaki otidde tofaayo tujja kufuna kyetwetaaga kale so bwekityo yeah, with these cameras we're going to find enough evidence okusobola yes by the way omanyi tufuna n'abamutambulirako ebweru okulaba yes awo kirungi nga tekikoma wali eno tulabe bwafuluma wabweru biki byakolayo yes kale kati mami tumaze okulambula bye twetaaga then ebisigadde tujja kuba tukomawo tutandika omulimu tubiteekemu ebyuma tekitegeera kikwate empola tokyusa mbeera nkale mami soka tugenda kudda tuteekemu ebyuma ebyo buli wamu wetulabye then fe omulimu tugutandike bwemutyo mikwano gyaffe nga bwe mubiraba bwe twatandika investigation zaffe bulijjo mutubuuza bana ebintu bino mubiteekayo mutya era biki nga mwogera bingi naye nga bwe mubirabye that is the process that we go through okubeera nga tubaleetera footage yenna nga tubeetera evidence gy'obeera weetaaga tusooka ne tujja ne tulambula ekifo nga bwe mubimanyi ne tulaba the places awayinza okuba nga wakolebwa ebyo gwe bye weetaaga okubeera nga omanya era bwe tutyo bwe twakwatagana ne munnange oyo Aisha ne tubeera nga tubaterayo ebyuma era tugenda kuma mu pati yaffe ey'okubiri nga tubalaga biki ebyuma ebyo bye twateekayo biki bye byakwata tugenda kuwumulamuko katono naye nga nkujjukiza gwe omukyala ayagala okufaanana obulungi okola ka skini okola okusalako olubuto nga bwe mukiraba okola kafiga okuteekako hips ensonga ya bbeere lyakulukuta byonna ogenda kujja mu shanana bavuddewo enaakulabye I remind you bavuddewo enaakulabye bazze mu kibuga wakati ku kizimbe Park View Shopping Mall ekiriranyawo Gazaland ogenda ku level 4 room 71 level 4 room 71 ku kizimbe Park View okulira ne Gazaland ogenda kuwafuna ku namba 075815 5313 kati ogenda ko mukumulamu mukwano tukomawo tovaawo